Okyalaba emikolo n'embaga ku Bukedde TV1. Era ddyo bannyabo tuli bannyabo muli mutya leero kale mubuuze ne kubobuwala era dde bannyabo musiire mutanno bannyabo mulobozi n'amatono kuliko amakubo bannyabo bagayisemu nga beeyuna kutuuka eno olugendo lubamazeemu n'akwogera tebakyawulira n'abawulira kale nno bawala bange balujja wangi amazima abantu bano sanzemu babiri abalina obuzibu batya omu nga yalwadde obulwadde bwa panado babulwala panado kwe era tusobodde tukoze research ne ttiimu eno tumuteekeko drip kwe era omusawo omu amutwalire owokubiri tukoze nnyo research okuva wano awaka ku ddwaliro lyaffe tugenze okulaba nga tugenda musobola netumulifaringa mu Hanas Hospital kale katite mbwangu ng'omugumbano ba nti ate aneetikka bugoye bwa mwana katutambule tusevule tusingeko awo bwekubanga bwegutebe guli abaana bange basawo njagala baddeyo enamayumba naye nomukulu katonda bajjawo sebo nsaba busabi kale muddewo omwana omulenzi oli alabika alina kyayagala mukulu bano bakwanakwebaza mulamu kootayagala kwoyongerayo katakusanyudde ng'okwongerayo eri omulala abaffe takusanyudde kwoyongerayo ogabiraawo mpolampola mpaka we banaggwayo nkweyanziza kakusanyudde ngera musenye ebintu byositudde makulu tweyanza nnyo tunagatangalezi werekera abaana balaba obuwala mulumaleeko abasajja bangi abensimbi n'abamako bambi ayagala nze yatamanyi dola na dinari ebanja yampola ddene okunjagala talina mane yakumwagala mutabye enga muludozi mukwano kiri nti mu maka mubeeramu emitendera abaana abato babakozesa mu kubuuza okubalaga nti bakulu baabwe kye batuuseeko nabo basobola okukituukako singa baba bagumiikiriza. kubira mu zero ono w'ekyengulu empisa zimukubya ebigo naga nti si kakanzu nange nja kufukamira mu bwangu ddala nga sirinze kiraddirira bamuzabuza waggulu omanyi oyo yagamba ayagala kusoma busumba kati kyova olabanga ne kooti ayambala z'abasumba mumukubireko mu ngalo ez'amaanyi naffe tusanyusa obbalaba bannyabo era dde bannaffe tugeyise bulungi nammwe mwebala okutwaniza obulungi bwe mutyo era nabo basanyuse akimanyi ladies first kuliko amakubo bannyabo ne basebo sibuuliyo otya nga tubeebaza olwa byonna wamma ggalawo omulembe gwabwe ggalawo ofunako emu ng'oweereza omulala naye akola kyekimu omulala okuweereza
nolwekyo Sobala basebo. Kale bannyabo naffe tusanyusa okubasanga. Eradde basebo. Era dde nnyo bannyabo. Mukulika amakubo. Tugayiseemu nga tolina kutuuka wano. Eradde bannyabo. Musiibye mutya nno bannyabo. Bali kulungi bya nsusso. Mukulika amakubo. bagayiseemu ate bonna banagakulikanga bana abali ku lwekatosi kakati abo be baana bange ab'omulujja Ono katumuwe ddobolo. naawe obeera mwegendereza Era nsaba mukulu bamuwe nnyo engalo. ekituufu Kubanga 225 alitukomyawo wano. ate era mwe mutobola bibwotyo baana Njakubera mu kitala dokta bwanabanga dokta tweyagala feka atatagala kibire tusanyusa feka bwoba totwagala bireke bwetutyo enkula y'omutwe yeekuwensanirira wange olirinnye oba lyebeka lyebeke yimba kuberengalekamaani agambye atya kale Wabashemererwa basebo. Ife twakira. Mukulika nsibo n'amabaare. oyo mutawanyiza bwerere banabimunnyonnyola mubaze okubuuza Sanyusa bala bannyabo. Tusanyusa nnyo naffe okusinkana. Mukulika mu makubo bannyabo. Kuko tugayise embulungi ffenna. Sanyusa bala babasebo. abazeemu Naffe bwe tutyo. linguistic ennimi zonna Mukulika mu makubo basebo. abaffe kale lekeraawo kamba gwanjulire abasooka ababiri ekyemmanga obalabye bulungi Mukulu kuba kwenkulya ebirozo. abo babbanka kizibu nnyo ogenda mu bbanka notasanga yayogera bwatyo Tubawe nnyo engalo. era abo batwaniriza bulungi nnyo Yesebo. bano ababiri abazzeeko beetegereze bulungi Ye mukulu. abo be bayamba ku Ssekiboobo wano ewaffe mu Kyaggwe Abange tubongere engalo nabo. kati bano ababiri abaddako ekyengolo abo bo bawagizi bange Twongere nnyo engalo bannange. Mukulu tusanyusa nnyo okubalaba. kale RDC Alaaji k'otayagala k'oyongerayo. nakaweesi kakati awo osanyukidde ddala ekanzu y'omutambuzi azze n'abo kati ekusanyusaamu keera mu mbeera zammwe omukolo gunyuma twabwe tikula tewaludde tikula mwana wange ejjako banna bambuuza oba nga ezaavaawo aye tuli kuzitwanguya pomini tubabiggwerawa eyensi kale mukwate ensaasanya bigambo mbuuze ku bagenyi abali mu maaso gammwe Sanyusa okuba babasewo. Naffe okubasinkana bannyabo. Sanyusa okuba bannyabo. Era dde basewo. Era dde nnyo bannyabo. Nsemutano basewo. Tuli bulungi bannaffe. Bannaffe muli mutya. Gye tuli basewo. Amugyebale gyonna. Kale sewo. Kuliko amakubo sewo. Tugiseemu nga tulina kutuuka eno. Sewo. Era dde bannyabo. Nsemutano bannyabo. Kuliko amakubo bannyabo. njagala mukkirize abalungi nti okyusako omukolo ku nsengeka yaago okusinziira ku mbeera n'obudde n'olwekyo tutandise bwe tutyo singa bwe twabadde twogedde naye tuwa abafumbi obudde beeterereke n'olwekyo tetubudde ku kye twabadde tuteeseza naye tukikoze olw'embeera egenda mu maaso
abaana bange ab'obuwala abava amaaso waddankoona mugende mukalakata ensaka tubongere nnyo engalo abaana ba taata Go down low, go down low. Papa, go down low. Go down low, go down low. Mama, go down low. Go down low, go down low. Papa, go down low. ebyo bakubireko mu ngalo abaana b'obulenzi engalo z'abaana nga ziwere tubawala engalo Oli mujawo musajja Mundado oluyimba lwa mwaka gwa nnyo oluwama mwaka kyoko Kali. Bakwasiza ensaasanya bigambo tulukula ebiseera era tusevule bazze bawuubira kwogera kasooke tuwuubire ku bakulu era ate tudde eno eri abanywanyi b'ofuolo kale Tusanise okulaba bassebo, naffe tusanise nnyo okubasinkana bakulu buliko amakubo bassebo, amakubo tugayise mu bulungi era dde bassebo. era dde bannaffe muli mutebukudu Mulungi bassebo. mugyebule gyonna Kale bassebo, nammwe mugyebale bassebo. Mwebale kujja. tutuuse kale mbuuze ku b'obuwala mbuuze ku b'obuwala Tusanise okulaba bannyabo. tuusa ku ddoboozi buuza ku n'eddoboozi tusendeekereko kubogolera batab'obuwala Era dde bannyabo. Ye mukyalindo bannyabo. era banna Kuliko amakubo bannyabo. Mwebale kujja. Mwebale kuwooma. lekera nayogera kafukula kagula mukono engeri mukulu mukulu era baleese mu mbeera bwetyo nze kambalindire wano engalo zevedde tumogera engalo Kulira setekeera Tulo tumazeeko Sunanekala